nti lwaki Fiina asigalawo bali ne bagenda. Omanyi mu byokukola bino mulimu abantu abatandisi ne wabaawo abantu ababuukira bbaasi ng'etambula ne wabaawo abantu abarunning ekintu n'alemerako. Sigamba nti takera nkumakya nagamba I'm giving up. Ayogedde emirundi mingi nakati abantu banyiye tebakola tebali bwe bati naye okumugamba okwo kwe tumugamba ngaffe abakulu ntumugamba Fiina sigalawo ekintu mu maaso gye kigenda okubeera. Fiina n'asigalawo naye tasigadde wala okubanga nti alina ye kyagoba abagoba bali ye naakola ki ye n'asigalawo. So musobole njagala abantu bonna bakimanyi public ekimanye nti Fiina asigalawo kubanga mukozi ayagala okukola and really I'm proud of her. Okubanga akola kubanga katufe tubade tuli mu bululu eri tudduka okuba kubisimu Fiina kino wakikoze Fiina gyoli Fiina kino ningo muri atali frustrated ngomu ero kubanga simukadde akyali muvubuka naye akola era akolera ddala. Nze mbadde mungamba nti banne mmanyi nti tabeera president kuba wanabeera president emirimu gy'agaana okukola kubajja kulinda kumubuulira owulidde naye wana akola buli kimu kyonna kye twetaaga. Era kyemuwulira ekyo kyemugamba nti twakulabako wano ng'oli ne Geno yali ne Geno ng'atusakira asaka omwana asaka ono gwe mulaba n'olwekyo muve kyokugamba nti lwaki abalala bagenda nga gwoli waliwo bagogeta n'abatali bagogeta. She is a gogeta. Tannaba kusaka kutuka ku point erya yekka. Abuze kyayagala tannaba kusaka kutuuka ku kintu ekyo kigamba nti ali yekka. Naye okusaka bukunaba kutuuse era mmwe mwennyini tujja bayika tubagambe nti mulaba kye tufunye mu kino. Ebanga ly'amazenga asaka kiriwa kyalaga nti kati yasaka kino. Bijja kyembamukkiriza mupapa. Abantu mu entertainment industry bamanyira nnyo ebintu bya propaganda. You don't want to write. You don't want to lobby for a long period of time. When you want to deal with the government, give yourself time, be prepared and know how to write. You will get what you want. Twawulirako oluvuvumo nti no White Benda we yali akagenda ku mukulembeze yagendako ew'omukulembeze w'eggwanga. Kyali kituufu? Yes, meeting eyo yali organized era yagenda ne leaders abalala nga aba domains endala nga oba comedy under the National Culture Forum. Ekyali kimutute yali report twagikola yali prepared by Council Silver Kyagulanyi yali all about okuddamu okugulibwawo ngagenza akole presentation bwe tuba tugulibwawo how are we prepared. So essaawa eno yeera meeting gye twalimu with Dr. Diana ne Minister of Health. Era your report eyaleeteddwa by the President mu address ye eri recent nti tujja kugulibwawo after getting the vaccine. But then we are still pushing on. Bagamba we yagenda bamuwaayo akamwe. Can you go to the President and you don't get anything? That is esagaza yalya. Transport million yasatu era transport. That was his whatever you get. Do you have a receipt? Kamabuliro na kino bwogende wa jjajja oyina okufunayo ekigagu. Okitegedde? Kati yavayo n'ekigagu kye tetulina kitunulamu kigagu ki. Ate nga ba musician tetuwagala kumanya kiri kibadde kitya tukireka bulesi oli afunye ekigagu kye mbane muleka afune ekigagu nange nkyajja genda nsaba ekigagu ne Fiina jagenda nsaba ekigagu banaye munakiyingira mwera mu ate nabagamba bye bimu ebyamujja ku women kigagu kitya sibwe kiri bambi sibwe kiri try to get him ababulira ensonga entuufu ya mumbuzeeko naye nze ndi ku advisory board ate nga nze patron wa bayimbi wa UMA naye achievements zemwabadde mubuuza nti achievements ze tuyina omanyi it takes a while okukyusa emitwe gy'abayimbi kitwala time muyina okumanya nti tuvudde wala ffe twali tukola nga tutandise music nga otandisa with love oteka kubanga olina omukwano obenga oline mu drama mukwano
yetwali tutandikisiza naye kakati time yakyuka eno gundi ya .com mwandibadde mukimanyi tebintu bikyuse tewali kintu kisobola kurunninga nga tewali kasente kayingira ate tusobola kugamba nti secretary wooli gwobyagala ennyo tandika okukola ki tandika okusasulira buli omu nedda mama halimu otuddaawo gwe tandika olina sente oteeka okuba nga olina sente tuteeremu kati buli muntu yenna okuvaluwinga ekintu kyolimu ng'okitaddemu kaki ka ssente fiina ono gwe mulaba atambula nnyo era nja kujjawo ekyomuyita maama kubaba mukaddiye akyali muto naye atambula nnyo atambula ate nga kaagala kye kakola ne love akola ne love oyo gwe mulaba oyo tatuula buli kaseera nze nange mutawanya nenzira mu inbox naye akola Walter owulidde nga tetulinawo ne Baron naye akola emirimu kugamba waliwo abantu abataddeyo obuteesi time yaabwe kati mmwe ababuuza abantu ababulijjo abagamba nti banange awo sente balyandye temuli sente temunabaamu sente naye tukyusizaawo ekintu nti abayimbi bagenda kutandika okubeera ne sente tugenda okubayigiriza sente muzikola mutya tubayigiriza nga fina bwayogedde tubayigiriza empisa buli muyimbi naba n'empisa okuyombayomba kulekeraawo bannange okuyomba kwe tubadde tukolako bwe mba mwebuza tumaze ebbanga nga tukola ki okuyomba kubadde kungi kubanga banyiivu n'olwekyo kati kye muba muteeka ebweru eyo mugamba abantu abayimbi babadde banyiivu okuba nti badde tebakola naye kakati ebintu bigenda bikola kibitereera era ng'essente ezo zoogerebbwa essente ezo zigenda kukola ki ekibiina tekisobola kuyimirirawo nga tusasula we basula we tutuula tusasula buli kintu kati muzze tulina okubalisa kantu fiina yasasudde nange gosasulidde nange yansasulidde kakati tukyakola ne ku kya National Theatre nga bwakyogeredde tukola ku National Theatre komewo mu ba artists kati National Theatre tuleme okuba nga ate tusasula nakyo bwe kinaayitamu tujja kuba nga tuli bulungi achievement tukoze sako tutandise sako era nga bwayogedde nti abayimbi mwena mujje tutandika okuteekamu akasente naffe tubanga tofudde ne tutandika okugamba banemu tukoze tutya akasente weekali nga tuyigira mu sako yaffe nga tujjayo akasente buli omwaka ku katono kayina nga tuteekamu bannange this is the new UMA byegenda okuba new UMA guno omwaka tukyusizza sente temuzitya tujja zisonda mpolapola tuziteekewo wano we mbadde ntunudde nga tulinako n'abadiaspora tugenda bateekamu akasente kajja kuba nga kava ebweru tetujja kuba baavu nga bwe tubadde ate abayimbi basomye ngera batwogedde nti tulina balawyers sijja boogerako naye tulina bangi kati tulina abasomye bino byennyini bye tulimu tulina abasomye communication nti basobola okwogera muwulire ka secretary kaffe kwogera bulungi bantu basomye kati mbwanga tonayita muyimbi mudongo think twice agenda kutumenyeramenyeramu nga bwe tutambudde mu bbanga eriise nawa association wetuuse n'abayimbi okumanya kiki ddala ekigenda mu maaso mu budde buno naye ku nteekateeka ey'okulonda nja kuba ngibawa era ngenda kugibawa naye olunaku olwaleero mujja kwebuuza nti Mami Halima Namakula tulinayo olwaleero. Mami Halima yalondebwa akakiiko komiti eno eyawuma okubanga y'omu ku baadvisor wamu ne mwami Misat Semakula era abadde batubeerawo mwami Matovu Frigo bebamu ku baadvisor betulina aba association eno era bazze tubatuukirira mu bintu bingi era ebisinga byonna babitegeera ebigenda mu maaso buuma. So tweyanziza nnyo nga ngenda ku nteekateeka eno Senator Secretary ey'okulonda yesinza okubanga kuba ye programu yaffe eddako ekisanja kyaffe kiggwako ekyabano abaliko kiggwako ennaku z'omwezi nga 26 omwezi ogwokutaano yaweza emyaka 2 nga bali mu ofiisi naye situjja kulinda kisanja kiggweko na constitution bwerambika enteekateeka y'okulonda yo etandikirawo bunnambiro era nga twagitandise dda abasawo ne balyoka okulonda kwa president vice we secretary wamu ne deputy secretary n'omuwanika ne publicity awo oluvannyuma tujja kubaawo ne
generals ebika bya music abayimbi bayimba aba hip hop dancehall country music kadongo kamu aba religious producer abakuba ebivuga abawandiisi n'abazinyi then ne regions ez'enjawulo kuba tulina ba members 180 mu Wuma naye nga tulenjinga mu regions ez'enjawulo eastern wonna wali ba members ba Wuma kuba tubaddeyo nga tumobilizing ebbanga lyonna so basabo ne banyabo okulonda kugenda kutambula bwe kuti nsaba mukkirize mbateekere program buli muntu yenna aliyeyo buli muyimbi eyandiyagadde okwetaba mu kulonda kuno okutwala obukulembeze buno mu maaso ennaku z'omwezi nga 15 February yebbalaza ejja bajja kutandika okupikinga forms ezo bajja sasula emitwalo 2 ng'atwala form ennaku z'omwezi nga 23 paka ennaku z'omwezi nga 3 tujja kuwa nominations zaabwe bajja kujja ku National Theatre tugenda okukolera buli kimu n'okulonda kwabwe kujja kubeera awo bakomyewo empapula ezo nomination nga bajuzaamu byetusabye byetwetaaga okwata kinga evidence then basasule emitwalo 5 oyo ali ku kya president sasule emitwalo 5 ku lunaku olwo sente ziri non-refundable emitwalo 50 oluvannyuma March nga 10 tujja kusinkana abakulembeze bonna ku mitendera ogwa secretary ba producer eyesimbyewo bonna tujja kuba ne meeting nabo officially awo era nga 10 batandike campaign zaabwe tubate bagende mwe bagenda okutwala nga bazze ku lunaku olwo abalonzi kuba okulonda olina okuba ng'olina kaadi ya Wuma ng'oli memba yeko wa Wuma yalonda era enkaala z'abalonzi zonna amanya g'abalonzi buli memba wa Wuma gajja kuweebwa candidate oyo asobole okuba campaign ng'akubira mu ba members bokka aleme kuba nga atambula anoonya buli muyimbi ate nga abamu tebagenda kulonda so olina okufuuka memba procedure bagimanyiwo okufuuka memba nga ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokuna n'ennaku z'omwezi nga 17 tuli mu nteeseganya ne television ezimu okulaba nga tufuna debate abantu bajje batuwe ku nteekateeka yaabwe enteekateeka namutaayika balambulule bagenda kuyamba batya abayimbi bateeseteese biki abantu bamanye nti bano bagenda kuyamba abayimbi bwe bati oluvannyuma ennaku z'omwezi nga 24 tujja kuba ne meeting ne ba advisor ba elder mukyala Alima mwami Sachi abo nabo n'abalala tujja kufuna okukuŋŋaana nabo boogereko ebibbo babannyonnyole nabo babwe bagenda okukola baba advising kuba babaddewo akaseera bategeera nnyo industry kyeyeetaaga ennaku z'omwezi nga 22 omwezi ogwokutaano tujja kukola okulonda kwaffe kujja kubeera ku National Theatre abayimbi ba members ba Wuma bakole okusalawo kwani gwe baagala abakulembere mu bifo eby'enjawulo ebifo bino byonna okwatakinga value ku kintu ky'olimu okwatakinga value n'okubanga kyannaku nti abatandika ekintu kino tebagenda kubaawo nga bwe tuteredde nti weesanga nti bafiina bano ba Waikibenda ba Mwami Julius Kyazze ba Isaac Ruki ba Semakula tebafunye mu kintu kino olw'ensonga nti bwenge gye bakitandika temubadde ssente temubadde kyate nga bateekamu ze balina ate nga abamu bayinza obuteesimbawo naye bano abagenda okwesimbawo bazze mu kintu ekiteeketeeke bazze mu kintu nti for the first time bajja kuba ne budget gye baraningira so naffe okussaako essente zino we attaching value omuntu ajje mu kintu ng'akyagala amyuka president oba chairman wakaswa emitwalo 4 secretary general oyo alina okuba nga amanyiyo olulimi lumu oluli foreign naddala oluzungu ng'asobola okulwogera bulungi mu ngeri y'okutukiikirira mu bifo eby'enjawulo gye banaabagenze asasula emitwalo 4 so madamu Fino ono yabadde general secretary waba ayagala okudda ku kifo kino asuubira okusasula emitwalo 40 ekyalo ekyenkizo ekiriwo nti abantu bonna abaali babaddeko mu Wuma n'alizayininga kyeyagalire tasuubirwa kujja kupiikinga form because kakasa nti oba oli awo baatuleka mu kaseera akazibu olusinga okubeetaagira olw'emirimu emirala oba oli awo nti tetwesiga tetumanyi oba n'ababwesimbu bwe tuddamu okubawa ofiisi zino ne baswala mu maaso
Ekirala omuntu agenda okutwogerera sekama publicity asuubira okuwaayo emitwalo 20 naye oyo alina okutuwa program PR strategy engeri gyagenda okukyusamu face ya association yagenda kukola atya association okukyuka okusobola okulaba nga naffe tumanyikibwa internationally nga bwe tugezezaako okukola nga bwe tujja but obayisizaamu enteekateeka yaffe webadde era nga maliriza tusuubirwa ba hip hop representative abo era bajja kweronda ku lunaku luli tugenda kuba kalulu ka secret ballot wagenda kubeerawo ballots eza buli kifo n'ebifaanyi byabwe omuntu ajja n'atiikinga omuntu oyo naye bwe tutuuka kuba hip hop kitegeeza ba hip hop abali mu wuma be bagenda okulonda omuntu waabwe era desike yaabwe ejja kubaawo agende wali bamuwe nga tukakasa oyo ayimba hip hop alonde omuntu waabwe ne baproducer we batyo n'abareligious we batyo na buli kintu kyonna ba instrumentalist bonna bajja kukola we batyo then aba region bano bo bagenda kutusindikira bagenda kulondera gye bali batusindikira omuntu oyo abaki akize ku banne oba basobola okutuula ne bakkaanya unanimasire tusazeewo embaale Mark 10 yabatukiikirira oba Sansi oba Blue and Black nti oyo yajja okukiikirira bamutusindikire butereevu batuule naye ensonga lwaki ensimbi zino weziri programu giwulidde nti tugenda zikozesa zigenda kuyambako mu kuteekateeka okulonda okulungi kwawukaneko n'okulonda kwe twalina emyaka 2 emabega ku jahazi oba kwe twalina emyaka 4 emabega ku lafters nga tulonda mwami Julius Kyazze abantu bawanika mikono ne ku lafters twawanika mikono entubala abamuntu asobola n'okuddamu n'awanika lewo omulundi guno bikyuseeko yensonga lwaki twataakinze value wentuukidde wano wabaddewo ekibuuzo ekigamba nti ye bano ababaddeko bakoze biki ebbanga lye tumaze nsaba mu dakiika emu era mbayitiremu ku bintu ebikoleddwa ebbanga lye tumaze nga tuli mu ofiisi er'emyaka 2 bapulezidenti bonna njogeyalunye tugenda kuba misinga ne White Bender wabanga kituufu yaresigninze tugenda kumumisinga nnyo bonna tuba misinga naye tugezezaako okulaba 1 nti association egatta abayimbi bonna wenjogera temugenda kukikkiriza bye mutakkiriza bye mulowooza nti tebasobola kubeera mu wuma injogera mazima bonna bazedda abasinga bamaze dda okujoininga wuma mu budde buno bwe tulimu tugezezaako okugatta abayimbi bonna abayimbi abakulu n'abato bwe twatandikira twalina eŋŋombe gamba abo bakadde abano bato bano bakadde ekyo nno kyaggwawo dda twogera olulimi lumu tusucceedinze mu kujoiningiza wuma mu union tusucceedinze okukola endagaano working agreements ne embassies ezimu ng'eya Bufaransa okulaba nga n'eya abayimbi baffe baba bagenda okufuluma okutambula bayambibwako mu nsonga ezo ekyokubiri ekisinga eddala obukulu tugenda kukola okulonda ya achievement y'amaanyi tugenda kukola handover nti weesanga nti ku bakulembeze abaasooka ababiri mwami Isaac Ruchi ne Julius Kyazze tetwakola handover naye tugenda kukola handover ate nga mukimanyi ekyo nakyo kyamaanyi nnyo n'ebintu ebirala bingi tukoze ebintu bingi meetings okuyamba abayimbi sako yaabwe weeri etambula Uganda Musicians Sako erina account mu banka abayimbi basevinga essente ebintu ebimu tubikoze nga tubikola inside because association yaba members sako yaabwe weeri etambula ndowooza mwami Isaac Ruchi ekyamaani waayo tuyinako Hanson Baliruno mami alimera kwalinga advisor fina kwalinga secretary ate era bakozeewo ne saka endala gyendi chairman okubagaidinga okusavinga sente eyo y'emyoga bwe bagikoze ne bagamba awolta tugaidinga awo nayo weeri kwegamba ebintu bingi ebikoleddwa mu kaseera kano nga tuyambibwako nnyo abakulembeze baffe na guidance y'aba president baffe ab'enjawulo
ne Madam Secretary ono abaddewo okulaba nga ebintu ebisinga bitambula. Tusaba accountability, musabira buwanguzi waba agenda kwesimbawo kuba teri mukyala asinze kutuyamba kukola ng'omukyalo ono mu ngeri ya accountability. Tubuuza bino biriwa mukole bino tusobola nga tuyamba abayimbi okutereera. So ze zimu ku nsonga ezo tweyanziza nnyo tweyanzege. Nja kuyita Secretary abeeko nekyayogera. Bino masanyaze abangi bemanyinga Mama Santo ne Sun City akolanga General Secretary Uganda Musicians Association. Okusokerera okwogerako as a supplement, Uganda Musicians Association si kibiina nti kyaffe kyabayimbi, buli muyimbi gy'oli oyo wonna oli part of it otya nguze newewandiisa kuba kyekibiina ekyatandikibwa ba elders baffe oluvannyuma lw'okulaba nti tetulina family. Ne bw'osanga ba lawyers baba ne family, ne bw'osanga baani kasita basukka omuntu omu baba balina family. So bwe mbuuza omuyimbi atandaba kuwandiisa mu Uganda Musicians Association, family ye eri luddawa. So office yaffe eri open, jangu wewandiise obeere ne banno omanye ekigenda mu maaso. Tosobola kumanya kigenda mu maaso nga tolina banno tobaliimu. Tuyina omukutu abeewandiisa ku babeera kitegeeza information yonna eba flowinga baba bagimanyi bulungi. So okukyongerako ekyo omuyimbi yina atannaba kuwandiisa mu Uganda Musicians Association kukoowola ojje weegatte ku banno kubanga mu struggle eno gye tubaddemu Uganda Musicians Association ebadde recognized nga apex body etwala abayimbi bonna era essaawa yonna tugenda tandika okutambula for recruitment mu ggwanga lyonna tusobole okulaba nti tuli wamu for a common voice towards a common cause. So slogan yaffe eri nti together we can. Okujja okwewandiisa mu Uganda Musicians Association olwa COVID sente zaatoolebwako. Of course tewasobola kubayo kintu kya bwereere kuba offices zisasulwa, empapula zigula n'emirimu emirala egitambula. Osasula emitwalo 2 gyokka, that's only 20,000. Ngofuna ID yo nga weegatta ku mugendo gwa banno. Otherwise aba members aba Uganda Musicians Association mwe bali nnyo okubeera wamu nabo. Omulimu guno ogwa General Secretary w'abayimbi mulimu munene nnyo, okusookera ddala neebaza abakakiiko komiti eyawuma naddala ba presidents baffe ababiri. President Sophie Gombya, thank you so much byonna bye wakola twasiima, though you resigned naye we just wish you the best. Then point eya President Waik Benda, as the General Secretary sinaba kufuna official resignation letter from him, so bwe nabangifunye tujja kuba tubabuulira ekiddako. Otherwise the Vice President Cindy, the King herself, is very ready kubanga constitution yaffe egamba nti in case of anything about the President, Vice President are becoming a President by default. So Madam Cindy Sanyu is very ready okubeera President waffe addako. Ekirala mu bbanga tetukoze okuva nga 25 bwe batulonda ku jahazi kansokera ntangazeemu ako abayimbi tulina okuyiga okubeera wamu. Bwe babayita mujje si kubeera ku criticizing nti ate abo mwabalonderawa bwe bakuyita jangu olabe ekigenda mu maaso. So twafuna okulonda nga 25 ku jahazi pia kwe kufuna akakiiko kano ke tubadde nako akagenda ekisanja okuggwako gwokuna. Abamu babadde bagamba nti babalonda batya, bakola batya, naye kati tetudda mu kweruma nti babalonda batya. Kye batutteko, olugendo lwe batutteko, mujje abali very interested, mujje mutandikire awo. Nze bw'oba oli eyo ogamba nti fiina tasobola kuba secretary waffe, jangu amateeka bagakusomedde, you must be a musician, osasule fee, then weesimbewo. Bonna abadde bacomplaininga abalowooza nti basobola okukolera industry ekirungi tumuvinga step forward. It's high time you came out. Mujje tukolere wamu n'omutima gumu tutwale industry maaso. Nebaza nnyo Mama Halima aliwo nnyo ku lwaffe atwadvisinga kino nakiri.
so tukwebaza mami webale kubeera ku Uganda Musicians Association. Council Silver Kyagulanyi oyo ye atuyambako ebyokubaga empapula okubaga atulambuludde atya yakulira side eyaba lawyers. He's our lawyer officially abayimbi. We are proud nti naffe twafunayo lawyer ate nga tukyayongera okufuna abalala. We are so proud of you Council Silver Kyagulanyi. Thanks for the great work. Ekirala twasobola okufuna office ku National Theatre. Office eno currently esasulwa akakiiko twesonda bwesonzi leta y'etaano leta y'ekkumi ne tugisasula naye nasobola okumitingamuko administration ya Uganda ya National Theatre. Uganda National Theatre nembayitiramu ekintu kino ne tubagamba nti we are your family, you are fathers and mothers, tetusobola kubanga tupangisa ennyumba yaffe, so anytime bangamba bagenda kunziramu, otherwise rent, it is the committee which pays rent. Ekirala kyenjagala okutangazaamu, association eno tebatusasula, tewali atusasula, kitukakatako okubeera nga tulobingira tunoonya engeri association gyefunamu ssente. Chovola guno omulimu si mwangu nnyo, gwetaaga omuntu ng'olina passion for the industry ng'ate oli very much hard working. Chovola nti oba oluusi omuntu ayinza okujja nga alina expectations endala nti oba it is going to be a white collar job, sitting there as a president oba as a secretary, naye kino ekintu tukitandika butandisi. Twagala kuleka mark, nze nga nzefina njagala kuleka legacy. Kubanze oluusi ntunuulira abayimbi abalala ne bagamba lwaki kino temwakikola nga we muli. So I don't want to be blamed nga nange nvuddemu mu bintu bino. Njagala at least ndeke block ku industry eno. So ekintu kino ekya obukulembeze mu association etasasulwa kyetaaga muntu ng'olina omutima ogwa industry ng'oli ready kuba ate ne betukulembera sibaawo. Naye omuntu okuddayo n'ogamba nti bakoze kino balidde ssente kati kirungi nnyo nti okulonda kuzze mujje mulaba oba tubadde tulya mwesimbewo mulaba oba tubadde tusasulwa. Otherwise aba resigning, I respect all the opinions. Omuntu aba waddembe to move in over out. So Wakibenda, I'm just waiting for your official resignation letter addressed to the association to be perused in through by the committee to fune resolution and then to babolire ekiddako. Otherwise naba media mbebaza nnyo, you've been there for us. Tetunywa kate bwe tubayita meeting temunywa chai tetuba na sense ile mutubeererawo. So tubasaba mukipinge on favor mwe, we need each other, let's be there for ourselves. Nero kachai kabaddewo otherwise neyanziza nnyo neyanzike kati kino ekirala ekyatukozesezaamu ku amendments aga ebya okulonda. Abantu abasinga bamanyi nti nno okufuna ekifo just kufuna kifo nkulira kino, there are strings attached. Do research about your position. Nina college. What do I add on? Tugenda having a soon a general meeting where buli abadde mu kifo agenda kuwa report. Nti nkoze ekinze mbadde nkulembera ba hip hop. Obamba bring it together bakozeemu kino bwetinde. So neyanza nnyo gundi no document prepared by our admin egenda tuyamba nnyo ndowooza mulaba tutandise step by step gye tunaggwera eyo kigenda kuba kyakabi. I call upon the electoral commission egenda kuyambako mwami byawakama nzijjamu office yo. We need some sponsorship nga tutegeka okulonda kuno twagala kubeere nga kwa mazima nga abantu kuluno twagala kukozesa ballot papers. Ekirala abantu badde babuuza why people are going to pay money. Teri association teri kintu kigenda kukolebwa ku bwereere. Sente tesobola kuva mu nsawo yange, tesobola kuva mu lya mama Alimu. Empapula zikozesebwa ba admins tubasasula. So I think that is not a big deal. Naba esimbawo bonna wadibwa LC mbasasula yo ka subscription fee. So it's not a big omuntu wabaye agala kubeera president waffe. Really? Emitwalo 5. You can pay that kubanga oba president si bwangu. You must be a big person. Ekirala tukoze 10 years. 10 years zino omuntu ng'abadde mu music for 10 years. Kitegeeza alina experience, amanyi omuyimbi omutono omukulu, alina that respect, alina okubeera nga ali clean, social behaviors,
kwegamba twagala okujjawo ebifaananyi engeri gye batulaba. Most of the people think musicians are like oba hopeless, they oba what, they are not what you think. They are big people. Era kino kigenda kulaga nnyo nti tugenda kukyusa image ya music industry. Uganda Musicians Association is going to change the image of the Uganda music and the musicians. Tutya kubino bya tutandise okola amendments. Otherwise abayimbi bonna gye muli mujye mwegatte ku Uganda Musicians Association. One of the achievements Adiminya jogeddeko, we have an MOU with the union eringa police when it comes to industry, Union of the Creative Arts ekulirwa Madam Anita Serwaji. Union eyina endagaano, eyina MOU ne Operation Wealth Creation towards the creative art. Kitegeeza bwe tuwa wali ekyo kye bayita lobbying. Era abayimbi mwenna yensonga lwaki olaba katugenda tutandise okuba ne workshops ku Lwokusatu tulinayo workshop about the benefits of the union, benefits of being with the union. SACCOs, our SACCO is going to be empowered by the union, so you can see we've done something. Nabanaddawe munaatandikira. Otherwise, I wish the best to all the people who wish to come on board for the nominations. Katono. Yeah.